Banake Katonda musajja wa maanyi Katonda musajja wa maanyi Era mwenna abali bakoze accountability ya surgery operation mutandika okusala ku center accountability mugisale ko ya surgery operation kubanga Katonda akoze kituita natural surgical operation Rensonga wetogere sawa zino kisawu vuga naye bila jalimo teomya nakabulu etia awenzije mwagala okulira Ono msituni ya genze. Na hiki sawo vuga, embira jari mute omia nakavulu. Ilanga utuogila yose liyatu miza awasoba sato baitali baje. Batandiko okulabilida omwami ono. Mungeri yonesu wakanenga. Omutu kubalabilida. Ono msituni nizo bagamba. Na ye, hain zo kubanga. Ya mwaula, eja kusiri. Sawa yona. Ilanga embira eriku mkumwami ono. Jeno Salim Saleh kanda nako. Yeringe embira mwa abanyumizo mpira mwa mungereza. Omuli Liverpool, Chelsea, Man City, Ngaziza nya. Ni wabawo kisobo ekikole walifuna abanga takitegedde bamusindika kuka kamera ketuyita valo a video assistant referee nakatuna mbwati nga yetegereza kati saa zino wetuli embera ya mukembera Salim Saleh ya kwetegereza eriko valo Museveni abera ku valo wat era tumiza abasawo bana basatu abayita lebe basemba yo betegereze Salim Saleh oba wali oba taliwo nchidamu olwali na kuzomwe zili abiri munya if I'm not mistaken the kind of it. Bina mujia bijayo. Linda ko. Yes. Or, sorry. Orezi ni nakuzo mwezo avili mokaga. Omwezo gomwana na omwaka bili. Avili mwe vili kano mujia kajayo. Jeno Salim Saleh kanda na ho. Kamba we priyambo. Ndiyo kemba information entufu. Echiso kila gana. Omwami ono. Ebitundu. Nsambu mbitano kubuli chikome. Nchidamu. Omwami ono ebitundu 75 ku buli 10 mweyongerezewa zizi nensonga ekisokera nga business zone zisinga obungi ezize zimaze okutundibwa nga ne private companies zenyini security private companies abadde dukanya zone zisinga obungi emundu bazi bajje kubadde bakozesa semi automatic guns or machine guns zona Museveni yaziragidde company bazijjeko emundu zino era ne company zimu zitandise okuggalawo wetwogerera amataka gasinga obungi aga Salim Saleh gamaze okutundibwa nga liri abadde asinga okwagala eriggaluga lyatundiddwa mu kyalo Jovia Saleh era batunda political property Wauna akazinga kewa itambiru, akasoza wakaba mamba. Jeno Salim Saleh kanda na huyari ya kagula, na kukali mkutondi mwa. Nga wetu ugirida, bulivani mwana wa witch, wabirayo meeting, yaba chalabo na abali, baba deko, mchikolwa, echaba kulu, ilani bafuno mwana wakati uwe ne Salim Saleh. Meeting isitula, abachalabano, bali mkugawanyizibwa ensimbi enkalu, nebyo gaga, ya Jeno Salim Saleh. Kitegeeza tacha asobola kwesalirawo era nga video assistant referee we yasindisa abasawo na basatu bajebe tegeleze esawa yonna nchiwadde okuvulale mu mwezi guno gw'omulala gugwako wetutukira mwezi ogwe kumi nga referee tamaze gamanti kanya wali mujja kumpita mulalu nchibagamba na ye ngono center referee yo seti babula tabasala mutano wakarekeza agenda ku makinga shua akifura kizibu nyo Video assistant referee of making a shoe of our decision. Ndi. Omusajona avudewo. Nchidam. 75% Jeno Salim Saleh kanda nako. Biasi babi kutuka. Bale seba valori freeze okuve itali basatu. Bamaloku kula muka video vete kereze bulu njinyo. Ono yako tomu pira. Bago kwati demo ntabwe. Bamo kubiendobo. Owa walogo bakutessa ati nawo mu box era bo bantu se basau baba yitale basistant video referee bantu sedda awe basemba yo abasigadde yeke nyini ajja kujja kiyogerere owa fetu ya bagamba nenze bagambi already okusinzira kubigenda maso iki singo obungi nti amataka ga singo obungi gonda gatundidwa company zisizimo obungi za shusiwa kati okubategeza kino mutandisa okulaba gaga mu Kampala bagamanti
beje ko buyiza bizimbe babitunze oba chusiza administration yebizimbe bino kino kitegeza kitegeza nti bananyini abadde bananyini bizimbe bino already batandise okusaba obuyinze bizimbe bino okudamba nanyini byo ngo budde buchayi kino bakikola okujjawo obutafiro bintu bya mugenzo ono bya byabadde akoleredde banga nga bingi nga biringa obuguru bw'eggongolo olw'ensonga nti omukulu ono abadde alina ettaka pitirivu mu Uganda omukulu ono abadde alina kampuni pitirivu mu Uganda omukulu ono abadde alina amagye agage gasasula mu Uganda omukulu ono y'omu kubasinga ensimbi mu East ne Central Africa empitirivu ne business kati mutegere ekiika ky'omuntu gwe tubadde tudiringa naye Museveni ekiri atabana kyekirya n'asigadde waka webuzabuza ngaafukaana abana we myaka gyegiweddeyo wajja n'abantu abiri musanvu musigadde abantu bana owokusatu Salim musigadde abantu basatu Salim Saleh mujjeeko kino nze ekyogedde amanyaga enzerumbuyi Salim Saleh mujje ku ttiimu y'abantu abiri musanvu musigadde abantu ana basatu osigadde gwe Yoseri osigadde Ivan Koleta wasigadde kahindo tafi musigadde bana neji mwezi mubadde batano nchidamu Salim Saleh mujje kwa bimu musanvu tachaliko osigadde Museveni Ivan Koleta jimu muwezi ne kahindo tafire mu musigadde abasigadde bonna bagenze neki cheche kuwangaziza ekikuwangaziza katonda kula gakonti ayina amaanyi ojja tuko kwa galo 10 laba nayuga na bacha asobola funa obudde mukugenzeeko Eya Salim Saleh bitu yata tabalia sente buli abadde era likira Salim Saleh tonda mukwera likira bera mugumu nyonga asula wansore ensonga nti ekyo mukama akikoze akigenda kiteka wansi tugamba nti Goliasi yali musajja wa amaanyi nnyo ne oba kubulira emboozi musajja eyamega Goliasi wewunye sibwere abasajja bali banene nga baamaanyi nga bwakwata ku kizimbe takireka wansi amajja akuba kyalo nige yakomekereza nga David kamutisiza wansi nakati sawa zino mbabulira enaku zomwe zili abiri mukaga bo tutukira ogwe 10 video lifi ajja kwa mazo babuli ekitufu bagenda keeping ekintu kino nga kya munda nyonga tekifuruma noga bajja ku chasing okwera likira mu kire ekintu kimu mumpulize bulungi nyo saba sajja kabaka embera gyali mutewo mya digobe Museveni enkola yijja akolere bwete bwaba ayagala kukyusa amawulire waba we kintu ekinene wakubawa amawulire ago ndi mukuti okwenjawulo mu mbeere ne yakafandali ng'edde ly'ewakadde bayinza okutukuba eggulire ne amale bongerako erya Salim Saleh nabagambye nabawadde emyezi ebiri ogw'omwenda n'ogw'ekkumi ku bintu bibiri bajja kukolako kimu kino kibage mukiwulirize bajja kukolako ekintu kimu bwe batalikozesa ggulire lya Salim Saleh okubika erya Ssaabasajja Kabaka oba okulangirira nti Ssaabasajja Kabaka aseeredde bajja kukolako ekintu kimu ku ebyo ndi wano mumpulirize bulungi nnyo